tugamba tunyiikire naye okunyiikira okutwogedde ng'oggyeko emirimu tunyiikirire mu bintu ebirala Katonda byatuwadde nga kye bayita social capital. Social capital tulina ebika by'abantu bye tulina okutunuulira mu bulamu bwaffe. Tulina abantu be bayita mikwano gyaffe mu bulamu obeetaaga. Waliwo abantu be weetaaga nga si mikwano gyo naye nga ye network yo. Yes. Si mikwano naye nga network gye weetaaga mu bulamu. Abantu abo abamu be tugamba nti mikwano gyaffe bayinza okuba tebalina kyattuwa mu byetaago bino. Bye twetaaga ssente, wetaaga kinaye ye mukwano gwo, mwetegeera akwagala nga bw'oli biki, ebyo byonna ebinyonnyola omukwano. Naye tulina abantu be bayita mu luzungu waliwo ekigambo kye bayita comrade. Olulimi olwo aba politicians basinga oddukozesa. Comrade. Omuntu oyo si mukwano gwo. Abeera ki? Naye mulina kye mugoba kyekimu. Mulina ekibagatta. Mulina ekibagatta. Si mukwano gwo, si mulabewo. Mulina ekibagatta. Ekibagatta kye ki? Abantu abo beetaaga mu bulamu. Nti nyinza okuba siri mukwano gwa kisaakye, nze Makula ne kisaakye. Tetuli ba mikwano. Naye tuli bakozi ba Salt Media. Tulina ekitugatta. Tugenda kukolagana waayi. Tulina vision yemu gye tulina otuukiriza, tulina goal yemu gye tulina otuukiriza, tulina mission yemu. Kyangu nnyo kisanga nga ba politician njakugereza. Kyangu okera nga Pastor Bujingo takolagana kangeze muntu kyawo gwenyizogerezaako. Ne Gashumba wadde ba mikwano. Pastor ne Gashumba nga si ba mikwano. But because waliwo PLU ne bakwatagana. Lwaki? Mu bulamu waliwo abantu bogenda okukolagana nabo wadde toyagala beera mikwano gyabwe. Tukigezezza bugeza kuba bano betwogeddeko ba mikwano. Keera ku makya ogambe kisaakye nange ekigendererwa kyaffe fembi kyaggula ttaka. Naye nnemi oggula obwomu kaneegatte n'ekisaakye tukole ekibiina. Oba muli bantu 10 buli omu omwezi aleeta emitwalo 10. Omwaka ke kakadde webukadde mitwalo 10. Mitwalo 10 so bwe muba mulese emitwalo 10 olina obukadde bwomeka 12. Na obukadde 12 obwo muli abantu bameka 2. Ekibiina kyammwe tulina obukadde bumeka 24 omwaka. Obadde omutogenda ziweza tosobola. Kati Makula n'ekisaakye si ba mikwano. Ekibagassa ettaka. Sente zino tuzikwate ekisaakye agula ettaka. Tuyingire omwaka ogwokubiri. Era tugatte. Makula agula ettaka. Bwe tumala ogula ettaka tetwetaagulemu teriyetaaga munne. Teka tulimaze. Kyo tugatte. Atusezeewo okugamba katwagala kuzimba. Mpozi nga kati ate muyina ekirala. Kati ate oyinza osanga ng'ate kisaakye tagenda kuyamba ku ddala ly'okuzimba. Ng'ogenda kufuna mulala. Ogenda funa mulala. Omuntu si mulabewo, si mukwano gwo, naye omwetaaga.